Oli ku Ugandan lifestyle, amanya nze sigawa mulishidi. Mwebale kulaba kusano kugoberera embozo na zitubwa tubateredde wano ku lifestyle media. Nkujukiza okuyita ku 0 0 9 6 8 5 2. Gwe wenna na mbutufu wandiyagadde okusala omubiri n'okujjanjabibwa obulwadde bwa ulcers. Ujayita kweye namba. Namu abasajja masimu gamwe ngafuna kitegeeza ekizibu ekyo ky'amaanyi. Baluyongo yongo mwenna mu contacting tujja bbanga tukola ku kizibu kyammwe. Katika akati omugagga Hamis Kigundu mwattu yeeyongedde okulaga amaanyi. Abasinga obungi mubadde mumanyi Arm Towers, mubadde mumanyi Arm Shopping Ground, nga mumanyi n'ekisaawe ky'ennakivubo omukulembeze kye yamukwasa okuzimba. Era nga kino ekisaawe kijja kubeera nga kituuza abantu abasoba mu 300,000. Kati mwattu n'agattako Ham Villas. Waneno asobodde okubanga agattako Ham Sports Club. Kati nonno eno wagenda beerayo ebintu biyitirivu nnyo naddala ebyo ebyekuusa ku byemizannyo. Era omusajja ono ekyamazima yeeyongedde okulaga ensi nti y'omu ku bantu abasinga obugagga mu ggwanga erya Uganda kw'ossa ne East Africa. Wano mu ggwanga tumanyi nti Sudiru mwattu sente zimuyitaba, ayina sente n'obwana bwazo. Naye okomparing omwana ono emyaka gy'ayina, emyaka 38 kuba yazaalibwa 1989, kitegeeza nti ate w'anaatuukira myaka gy'abasudiru 6 mwattu ajja kubeera ng'ayina sente ate zikubisaamu eza sudiru emirundi 2. Newankubadde nti abantu abamu bafayo ne babyogera, izo sente sizize, zino sizize. Mwattu nkugambye Arm Hamis Kigundu kati gwe bizimbo obiraba kaani. Gwamanyi oba ogamba nti byagundi oba byagundi, naye nze nkubuulidde njogera ku Ham era ne byenjogerako by'ebintu ebya Ham. Kati nno ono yasazaawo n'agamba nti ngenda kubanga nkola ekintu eky'enjawulo, abantu kye banaalaba ne balabirako ne bagamba n'abaana baabwe nti omusajja oyo ow'enkima Kigundu yakola sente era mbutuufu obulamu bwalimu bweyagaza. Mwamulaba wali eri mukyala we yavaayo n'amuzaalira abalongo. Yagamba lwaki gwe sikuwa benzi? Yamuwa benzi mpya, ekyo kye bayita sente ate ekyo kye bayita omukwano. Kati nno ono mu byagenda okuzimba projekiti ye gy'atumye Hamz Sports Club agenda kuteekamu bino eno wammanga. Egenda kubeeramu ebisaawe 3 oba obusaawe 3 buno nga si bwakuzannyiramu mupiira gwa ku kyalo, wabula obusaawe bw'osobola ozannyiramu omupiira nga mulimu kapeti n'ebirala ebifaanana obulungi n'owokutuula. Waneeno agenda kuteekawo n'owokutendekebwa abo abasambi b'omupiira n'abo abalala wa mirundi 2. Era nga waneeno mbutuufu otunuulirawo watuukagana n'omutindo. Wano ebimu ku bisaawe bye tulinawo ebituukagana n'omutindo kyekyo ekya Lawrence Mulindwa, yes, oyo wafufa saidi zaawe ekitende, bye bimu ku bisaawe ebirungi. Kati ono ayagala biteeka mu kitundu kimu aye nga mugendawo ne mwetendekerawo omupiira gwammwe ne buli kimu kye mwagala, mwattu obulamu ne busobola okubanga bugendera ddala mu maaso. Kati agenda nateekayo ekisaawe kimu gagadde. Ekisaawe kino kyetwogerako, twogerako bisaawe bino wammanga, abalaba ku nnakivubo nammwe abalaba ku nnamboole, omwami ono agamba nakyo agenda kubanga akizimba. Era nga kino eno kiriko n'owokuddukira, kiregeeza nti nno gwe wenna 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 bakiprotiiki kipusiro ne baani kyemutaayi kiputegeyi musobologera ne mukola eyo lyaso zammwe ne mudduka ne mwetooloola mu kifo ky'okugenda mu nsozi. Ono ekyo ekisaawe agenda kizimba eyo mu Hamz Sports Club. Kati nno eno wagenda beerayo n'emizannyo egya Olympics. Kati muneeno mwogatta okuwuga, kitegeeza agenda kuzimbayo swimming pool
ziri eri omuntu zayinza tegekayo empaka n'agamba ah mujje tuuge mujje tuvuganye wanabasinga obungi abeetaba mu mpaka z'okuuga bagenda saidi zaawe Kenya sanga lya mbogo agenda Kenya abba mwamulabanga we Kenya n'abalala bangi nnyo nga bagenda we Kenya okwetaba mu mpaka kati ono agambye ngenda kuzimba swimming pool nga mwena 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 abeewulira okuwuga musobola okujja n'empaka basobola okuba nga bazitegekerayo kati nammwe babyekwaso n'abalala bwe kasita oba ng'olina muko ku maanyi ng'osobola okusula ebyuma agenda teekayo gym eri ku mutindo ogw'ensi yonna wano bantu babikanga bisatu abalina gym ze tubadde tutenda okuzaama waliwo gym eri ku Freedom City waliwo ne gym eya Samona kosa neyo eya Sibyangu oyo wa Sibyangu Hotel awe natete mwatu nga mugamba wanange o gym nungi efanana bulungi efanana kiri omanya abantu abasinga gym okubere nungi kwe kubanti waliyo byayagala bwabera mukazi kasitasanga yabasajja abalina obunyama niwabera basula nkokoto eye ba gym nungi wasangayo obuvubuko obutototo obulungi obutalina mirimu obuli awo nga buli aido eye banungi jali deni n'abasajja abamu kasasangayo abakyala nga bajja ne baddukira kwezo baziyita batya nzeera bidde ne basotta obugaali n'ebirala ha awajjaga majimu yawo nungi mwattu ebyo tebigenda kubeera yenu jimu gye twogerako yeeyo serious business bw'aba mukyala abeere mu jimu ye bw'aba musajja naye ajja asula ebyuma bye so temujja kugenda mu jimu za musajja kutandika kwononekera eyo kati kwebyo naagattako ebisaawe ebya basketball oba twandiyise basketball courts ebiwerera ddala bina nabyo bigenda kubeerayo waneeno nno gattako n'ebisaawe birala bina bitwandiyise tennis courts eno nno mwaba mnyumira omuzannyo gwa tennis abasinga obonye omanyimu omukyalo yamanyikiddwa nga Serena yes omukyalo oyo azannyira ddala tennis wensi yonna omuddugavu yabanyiza nnyo kasita yazaala muzungu naye bwe bityo kati nabo aba tennis asobodde okubanga abalowoozaako obusaawe buna oba ebisaawe bina aba netball awo tuba tuzze ku saidi y'abakyala n'ebyansobera abakyala mutulumba mupiira ne musamba omupiira waliyo omupiira nti guno gw'abakyala nga bagusambisa bigere lwaki ne netball tewabeerayo w'abasajja naffe ne twetabamu ne tukuba ku netball nga mwe mutulumba eno ku saidi yaffe mwattu nammwe abalowoozezzaako n'agamba nti nno kotisi zammwe agenda bateerayo nnya netball kotis nnya kitegeeza muyogeyoge mugenda kubanga mutumbula ebitono byammwe kati nno aba badminton nammwe gye muli table tennis nammwe gye muli kati hotels zo nazo mwattu zigenda kubanga zibiirayo era zino eno zigenda kubeerayo mu bungi tosuubirayo zino hoteri zitandikibwako wabula agenda beerayo ziri zi foster waneeno nga n'ebyokujjanjabibwa oba medical ku nsonga ya medical wagenda beerayo eza grade 4 grade 4 wetwogera ku grade 4 banaye mukitegeera kati gwe tojja kugendayo mbw ate neekoonya akagere nkoze ntya eno bagenda kuba bakujjanja buli kika kya bulwadde ate ng'oli comfortable ogenda kubeera mu luumu ng'olimu omulwadde omu si bina eno mbw ate luumu omu azaalira wali omulala alina wano entunuka ne gwe bava okukoona naye bamuyingiza mu kaluumu kekamu nedda eno mugenda kubeera nga mujjanjabibwa bulungi ovudde mu kisaawe odduse okooye ate siba bantemye endobo amalwaliro gagenda kubeerayo bulungi nnyo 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 kati oyinza okwebuuza bino omusajja ono abiteekawa mulindaawo Kampala Central Kigo we bigenda okubeera nga biri era bw'ati agenda kubanga abizimba yagambye nti bino weebiti ayagala kubiteeka mu districts eziwerera ddala 10 okwetooloola eggwanga erya Uganda ng'oyo mwalaba omugenzi BMK yagamba nti Hotel Africana kantwaleke Moroto kantwaleko Zanzibar kandeeteko wano e Kampala ntwaleko n'eri nono ayagala kwetolooza zino facilities
mu districts 10. E districts 10 nkubulira nti noboba oyinako bineno mu district yemu oba mugagga muvundu oba togambwako. Kati nonno eyo plan ye bwatyo wajirina tebinaba kubeera nga bitekebwa mu nkola ne mwattu bwatyo wagenda okubeera nga abiteekawo musobole okubanga nammwe mweyagalira mu nsi yammwe ndowooza bijja ku attractinga n'abalambuzi bajje kati ono era ebyobugagga bingi nnyo byayina ayina kye twandiyise villas ham villas nono zineeno zitudde ku eka eziwirira ddala ebikumi bibiri ebikumi bibiri abali bayiseko ku ntebe express muziraba waliwo n'ennyumba gye yazimbanga White House mwattu kati waneeno eka ebikumi bibiri ekika kiramba kiba ne eka ttaano ate nga newo mbaagala kusendawo bijja naye ono eka bibiri azina muntu omu ate nga yateekako ga amayumba agafaanira ddala obulungi era kwe yasalawo n'agamba nti nno kanteekeko apartments eziwerera ddala ebikumi bitaano nga ziri ku mulembe n'ateekamu ne supermarkets pharmacies ne health centers kosa ne basketball courts n'ebirala omuli tennis courts biri kosa ne kisaawe ky'omupiira bwe tudda ku maka omwami ono gayina amaka galina bw'otunuulira amaka kalangi ka white kwegamba nebifaananira ddala bulungi nnyo kirabika white favorite color ye musajja bw'atyo muto mukakkamu maaso abeera maki maaso malungi yes bw'atyo bw'akwasaganya obulamu bwe era bw'aspendingamu ssente ze mu mpola mpola y'omu ku basinga okubeera wan'amaka amalungi gali ku lubalama lwa nnyanja okifuna gw'oba okyali awo nga wenkuba weetonnya oliraana ku kidiba eky'amazzi n'ofuna ku nsiri bano abasajja baliraana nnyanja ssente balina ssente bayoola njole gwe kiruma fa wetti gakulemekera ku makya nawe n'otandika okukola bano abasajja ssente tebaalonda nnonde nabo bakeera bukeezi ku makya ng'abalala ne batandika okukazana n'okwasaganya oba okukwataganya n'egyeggwanga kale byebyo ebikwatagana ku projekiti empya eya Hamz Kigundu tujja kuba nga twongera oba updatinga ku nsonga zonna ezinaaba zivaayo sayidi eyo nze Ssegaamulishi.